Kampala. Geru mana geto wabila. Namba ngeto yuti Kampala. Bulumi wa family, bulumi wa kwekiririzamu. Bulumi wa kola echo cho ulira nti osobola okola. Nenga te kiri an acceptable. Like nga te kikirizibwa kiruma e. Katsinga bya ku maja family ne kuvamo inza ku liroto. I expressed my feelings. Nganzisa mu luyimba. Nga sagala kosa bigambo bingi. Nti oluyimba lwakosezza abantu bangi. Kale nze mukulozo kwange nali manyiso olukikola like n'enfulumya obulumi bwange nga mbuyisa mu luyimba ne kibeera okay. N'ate tekyabaddeoke kusaidia mama wange kuba ekintu kye nakoze kwabadde kulabisa mukulu wange nenekanga nga kirabisirizaamu ne mama wange nange ne kindabisizaamu ne kirabisizaamu ne mikwano gyange ginzikiririzaamu obwo bulumi bungi wakati obeera ne mikwano gyo ne gikwera gigamba naye nga tuwulidde ate mamawo kino ne kino ne kino nga si kirungi ebeera disrespect ku saidi zonna kinkosa ne kikosa mama wange ne kikosa famire yange ne kikosa abaana bange ku muntu atasobola kitegeera gye just aba kitwalanga ekyokusaaga ekiri awo naye nga tekiba kiruma ebuba bulumi bwa mu mutima bwa ddala. Era omuntu ayagala okuwulira ku nsonga ezo n'ebikwatagana ku bintu ebyo na biri mu luyimba baluyita mawano. Genda ku YouTube osubscribing, olikingo, sharing. Bya ddala. I need time to concentrate. Simanyi neetaagisa muwendo ki, simanyi neetaaga kyenkana ki. Okumatiza abantu abanyigidde okunsonyiwa ng'ogaseeko ne mama wange. Nenga bomune bwabadde bulumi bwange ne mbuyisa mu luyimba nvumirira ebiragalalagala nenga nvumirira ebiragalalagala lwa nsonga ebiragalalagala ebyo bivumirirwa nnyo nvumirira ebiragalalagala byemmanyize nga nze byentegeera byenkozeeko research ebiragalalagala nga IC ebiragalalagala nga cocaine ebiragalalagala ng'okwekuba enjagala y'okuba empiso mu njagala y'okuba biki biki. Abantu bansibako nnyo muneyo gw'ebiragalala. Okubeera omwana wa ghetto kitegeeza kukozesa biragalalagala by the way. Okubeera omwana wa ghetto kitegeeza ekyo kubeera mwana wa ghetto lwa nsonga obeera ekyo ky'oli. Ekyo ekitufu ky'oli kitegeeza kubeera ekyo ky'oli. Mu ghetto nze nga nze wenkitegeera lwa nsonga nze by the way simanyi na mwana wa ghetto kiki ekitegeeza ekituufu. Kuba abantu abasinga bakinnyonnyola nti omwana wa ghetto okunnyonnyola omwana wa ghetto olina kunnyonnyola muntu abonaabona ali mu mbeera embi esembayo. Abalala okunnyonnyola omwana wa ghetto bamunnyonnyolera ku njaye. Abalala okunnyonnyola omwana wa ghetto babannyonnyolera ku bikolobero nga kunyakula amasimu kubba abantu bakuba biki, which is bad. Let me remind you one thing, ka nkujukiza ekintu kimu. Gubadde okimanyi nti ne Bobi Wine mwana wa ghetto. Kati twandibadde tusinzira okuwakiri ne tutwisting obwongo bwaffe nga tutwisitingira awo ne tulekera awo okujajinga abaana ba ghetto. Nze sikozesa biragalalagala bye bagamba. Maybe nfaanana bubi nga nze afaanana obubi. Gwe nga tebakkuba nnyo nga nze, gwe sitole ki. Nangamba no, it's just because bakkuba lwa nsonga oli gwe. Kati nze ndi nze, tebugenda kukya ku makya mbeere muntu omulala. Tebugenda kukya ku makya mbeere muntu omulala oba neefula ekyesiri. At the end of the day I'm going to be fake. Yet I don't want to be fake. Kati just nsaba na Uganda bambi, mulekate twetamya nsi yaffe mwana. Temutujaji nga nyo olw'ekyo kye tuli. Tuli wetu tulwansonga tuli wetu. Osanga banze Katonda teyasobola kumpa kirabo gwe kyoyina. Kyakuba nti osobola okuba obusuuti bwo n'okuba obukalu n'osala akaviiri. Ow'ekitegeeza nze nange ndi bino bye ndi lwansonga Katonda yantonda what? Ye mind gye yampa. Kati sobola ogezaako okunzala obeera ovuma mind yange ye tobeera onnafuya. Lwaki twagala nnyo okwenafuya? Kyekyo mwana wa maama. Ku nsonga eyo ngenda kugamba bambi gwe kikwatako yenna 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 nayina ennugu ku mutima gwe ng'olira tekkakkananga ng'olina akasajja ku mutima akakuzimba ku bintu ebitaliimu ku nsanga ate n'okulimba okimanyi nti olimba n'okuwayiriza okimanyi nti owayiriza nja kuwanika hashtag nga ngamba freeze papa.